Chora kunyamba, udina yanga. Akumpa biyambi abna so, akunjanja. Basora kunpa ramdwal. Isabara kufuna kuzente. Izinja sabara kunpa ramdwal yo kunji janja. Mina avariyem. Avariye avanta avanta va. TikTok. Isaba biyambi bamwe. Abachara. Abavuka. Mbasaba biyambi bamwe. Mpo biyambi bamwe. Nisobola kuwona nga abana wali. Nisobola kuzanya. Nisobola kusoma. Nisobola kutambula. Nga sicha sija kubyuma. Nga sicha sija oksijeni. Nena nga nsa omuko ogwo. Ogwa abantu. Basewa ne banyabo. Birthday ya Becky. Tuse. Tugenda bali yako keki. Storage. Onoranye na planja mauni. Planage. Chandi mutindi wanyu. Wewe planage unga pa? Mutindi wanyu. Mbona storage? Storage onoranye na planja mauni. Kane Becky planich. Wakachi. Kane gamba wakachi. Ok, Becky wakachi. Wakachi wanu nandumisomi wantaba wakachi. Ate Becky planich. Planich ndi mzingi wa mayumba. Ea weni uha. Akiki. Ea baby na ya. Ea baby na akiki. Ea baby ni mpapu. Ea baby na akiki. Ea weni uha. Akiki. Yangi ni mpaku. Kati yangi ni uwa. Eya wa ni uwa. Nanti yangi ni uwa. Yangi ni uwa. Nanti kwa gamba. Eya uwa. Mpaku iyo. Yami. Mwenu gamba akiki. Kati nzeni naku gamba. Eya uwa ni. Yangi. Mwena wenu nzila. Kari nama. Aunatulio katuwe uzalba. No way, Musa, Evati. Only one money, Edinia, Impal. Mamuza tapu, Nanga, Mamuza tapu. Gagamba, Kanga, Yam, Mamuzam, Takik, Tapu. Eh, Catching Boza. Boza Yang. Odwali ya winga. Wali ya Dr. Mtoro. Nakuma amuga. Amchiga. Amuga ya chitaba. Katie na Rose. Amtumia chitanda. Enge nende te chitaba ya chitaba. Amusawa ya mgamba. Gendolete. Gendolete chitaba ya chitaba. Yena Rose. Echitanda kati ye na linya bode. Nje ndende te chitabu na linya bode. Mpaka waka na jagu na mfazo gwebewa kako na aguteka kubode. Siva je chitabu kujende na asiveshi echitanda ni wagenda. Omsao na gamba. Mkutumia chitabu atore semchi echitanda. Mnetusi. Abantu banane baseka. Namana nagamba. Oyachirete kitanda nagamba mpuno. Dokte. Dokte stavu nchini nachirete. Dokta agenda kulengira alese kitanda. Echa kitanda. Echa kitabu chabara wandikira komu. Omurad. Nkutumye kitabu. Atore sem kitanda. Omurad. Bade ngambi. Ogure kitabu. Tuandike omurad. Ofuna wali kitanda. Ate guogenze kuleta cha waka. Iti shirabili, David Lutano, mujakuja mbaga ya kudina yangi. Ya deje mgasa wada kuja kubasuda yangi, na hii mujakuja kudina yangi. Tulaba na singa, oku yimba. Havaruga, nungu kwa nungu, jagula kwa basuriza. Kinechuma nungu kwa.
Kyekyo kitalo nnyo ekya mwana muwala oyo gwe mulaba mu kavidiyo asobodde okubanga atuva ku maaso ono maama yasobola okubanga amusuula ng'omwana ono kigambibwa nti mulwadde wa sikosero maama we kirabika alaba nga tajja kubanga asobola kumalako na expenses naddala bills ez'eddwaliro nga bazigenda okubanga zitambula n'asobola n'abanga mutika ku bbaasi n'abanga yamusuulawo omwana ono yali yafuna muzira kisa yali abadde agenda maaso n'okubanga amuyambako naye tekyasobose omwana yasobodde okubanga atuvaako nabanga yafudde so kati enteekateeka z'okuziika zonna zirimu kubanga zikolebwa era ng'agenda kubanga aziikibwa wali e Fort Potro gy'agenda okubanga aziikibwa omwana oyo gwe bayita Becky yasobodde okubanga afa ono oluvannyuma lw'okubanga abadde atawaanyizibwa obulwadde obw'enjawulo naddala obulwadde obwa sikosero abadde mulwadde nnyo omwana oyo so atusaba omwoyo gwe Omukama abenga agulamuza kisa kwoteka n'okubanga twebaza abantu abenjawala basobodde okubanga bavaayo n'okubanga bayamba mwana muwala oyo naddala oyo omusajja asobola okubanga amulonda kwoteka nammwe ba YouTube abenjawulo abageze maaso n'okubanga bayamba mwana muwala ono ng'akyali mulamu tubagamba mwebale nnyo mwebale ddala we mwajje Omukama abenga zaawo kubaddeko Feibe webale nnyo n'okubanga akompayirinza bu video buno tukwebaza nnyo Feibe yasobodde okubanga obaolyawo naye nakulabako wasobola okubanga ogendayo n'obanga omuwala ono omukolerayo koneka surprise a birthday party kwoteka n'okubanga omutwalira ebirabo eby'enjawulo so omwana muwala oyo asobodde okubanga atufaako tusaba Omukama abenga amulamuza kisa ebyamusobako byonna abenga abimusonyiwa n'omwoyo gwe gusobole okubanga guwummula mirembe mbebaza mwe bonna abatugoberera wano ku UBS TV official ne mbebaza mwabasubscribe gakotekana balaikinga bagamukola kyamu.